yavuddeyo n'agamba nti gavumenti ewe alien skin ekitone nnyo omusaala gwa miliyoni 10 buli mwezi gwa 12 buli mwezi aleme kwegatta ku Bobi Wine. Senga yegatta ku Bobi Wine biyinza obeera ebirala kuba abavubuka bonna ayaba alien skin okugatta ku Bobi Wine kijja kalubiriza wala alien skin kyaba akola yeye waggule akola amatwala agage nga era wakanya gavumenti era egenda kudda mu buyinza 2021 yaliwo 2016 era teyaliyo 2010 teyaliyo ebe nebisanja gavumenti ze ogamba nti alien talina impact ku NRM ajina mutasobola jikosa ajina mukujiyimbira tobanga baize kanchitereze kansubire bitambulira ddala bulungi nnyo eno Kachumbali TV kwoli subscribing atanaba kikola muganda wange ate tutambuze bulungi nnyo ebintu bwolikinga kitegeeza ne munno atanagifuna video eno aba agifuna ate bwo commentinga kiba kindaga nti nno obiraye bulungi nnyo no opinion yo njuwe ekitiibwa ku video eddako era tekibaamu sitaani ate kutumirako ne kansooke tumire baganda bange mwenna abali e Saudi abali Kata Kuwaiti simanya Kuwaiti bachogera ensi ez'omu Arabu oba ensi eziri mu kibondo ky'Obuwarabu mwe namba tumiddeko baganda bange bakadaama kansubira ate mwe muli bulungi nnyo ba house manager ninaba ba house manager baagala nnyo ina bakyali banga abali awo tiimu zonna ez'abayimbi omuli tiimu Shibaholiki Spice Gadget Fangoni Forest tiimu zonna ez'abayimbi mbatumiddeko kansubira yambula ddala bulungi nnyo andi omukulu Devcom oba David okuva wali mu mbozi mukati mbamwe yaziseemukko ate tubeere nga tutanya ensonga bingi nnyo byaba tasobola kwogera wali kwa pana ebeerako abantu bangi nnyo wano tubigaziya so nekitambulira ddala bulungi nnyo naye nga omukulu Sula Motors nkwagala nnyo nkutumiddeko kansubira tambulira ddala bulungi nnyo kati so kitegeeza ki wewe nandaba agenda ofune emmotoka ku kibanja mpola yawagudde award omusajja kati asinga mu Uganda muno tunda emmotoka enkadde n'empya mu Uganda monna Sula Motors wakimanga wa kalenda tukawo ku kibanja mpola ku bbeeyi ya wansi bulamu butambule bulungi nnyo nnyini ddala. Muganda wange all away from Crown Japan mutumireko guli olimbagaga bango otagala papa Crown Japan ogamba otya kansubira oli bulungi nnyo tuke katwe ogule buli kikozesebwa mu nju omuli sina mu nju wabula ne mu business omuli oyagala firiji oyagala TV oyagala kuuka oyagala chuma kyozangoye oyagala chuma olimbagaga bango byonna byekikola gwe ngu byomanyi oyagala teleko chips oyagala busala chips byonna tuka wali Crown Japan wotuka wonna butuka ekatwe buli wotunula Crown Japan kati wola bakagambo Crown Japan wobo chama oluseke lukutta obagambe Kachumbali yansindise bigera tambula bulungi nnyo ate bo bagamba konti nno namulabye nga aline Devcom bagenda kusalirako ku bbeeyi y'ekibanja mpola olimbagaga bango otagala gwe yantwalayo owayo bagitaja enji ndabi wano mugagga flex because bitya ne mugagga waffe tumutumire muleke kale basebo ne banyabo Devcom yomu kuba promoter ababadde bagenzeeko eggulu era yomu ku bayimbi abagenzeeko eggulu ndi muyimbi ate sale mwenna yabagasse wamu beta amabibi so kansubire nti nno ensonga z'eggulu azimanyi bulungi nnyo omukyala alwawo omukyala yavuddeyo n'agira ate nalabye yeetonze Sharon soko je obuze ku bantu wano kati nnyo bakulabeko bulabi kale mukyala aganye okujova buzaako Devcom mutandikiddawo jenosali yagobya abayimbi eggulu nze sikirizwa kubuuza olina kugofiira ompeeko abantu bakumanyiraawo tolinayo yiyo ompeeko mbiri zange njiyizayo kuyiyo ompeeko kanjira ntumira ku bagagga bange abagagga bange all away from Skypins Tours and Travel omaze owaye balamusizaako abalabi ba Kachumbali TV ninjawo kubategeeza ndi ngenda kuza omwezi 29
29 tulina anniversary ey'emboozi mukati. Mboozi mukati wali wakyemmanga wali ekyemmanga awo tugenda okubeera ku climax wegenda okubeera. So mbasaba ebibanga byetukola obisiima jangu otuwagire. Atabisiima tojja kuba njogeddemu bubi. Bw'oba olabanga byetukola obisiima jangu otuwagire. Kyemmanyi wano ku nsi buli muntu yenna ali mu Uganda tekuliiko muntu ali ku kipande kyammwe gw'atayagalako. Bw'aba tayagala gwe ajja kwagala Haji Haruna. Bw'aba tayagala Haji Haruna ajja kwagala Mawa. So toyinza kwekwasa buli muntu era kimukakatako. Otuwagire okusinga mu atuwasenga tumaze kulwala mbw ate mutusondera. Esimu yange eri eri wansi batagyeta mutuwe kati ssente ng'obudde bukyali. So njagala kutumirako webale baby. That's why nkwagala. Mba ndabika nti ngabise bulungi wadde obudugadde era. Nzirugadde. Njagala kutumirako omukyala bamuyita Senga. Manyiko lya Senga naye nga ali mu kiyumba Kadaama. Omukyala oyo omu ku basusse yakyasinza okupostinga video zaffe. Ne posta yaffe ey'emboozi mukati. Senga yeebale. Mutumiddeko nnyo. N'omukulu Kabaata mutumiddeko. Kabaata alanga ave mbi ekiyaayo okusaba ssente alanga esho. Nzi bali abalala basabe nze sijja kumuwa. Bali abalala era ayagala supermarket kati. Namuwulidde. Ekyo nange muwa. Ati Kabaata era kyayogera nzira kinayagadde. Yagenda kukozesa omukutu gwe. Afuneko ebirungi nga tabbye. Kituufu. Kubanga omuntu awa Kabaata amuwa yeesiimidde. Kituufu. Ekyo nange namuwagidde. Nange yankubako oluseke. N'omuwa. Yakuba ebiri gyange oba akyagijjukira najja kugimpa alimba. So Kabaata supermarket. Supermarket ya Kabaata. Abamugobera mugende mumuwagire mu kasente aleme kubba. Kwate wanaagenda erimbu yatuvuddemu yavudde mu bantu. Kati kalukube mmwe. Kagule supermarket abe n'omulimu gwe. Ekyo nange namuwagidde. Kwa abantu abayina. Kakati eyo nga tuvuddeyo. Tuli wasale. Eggulu tutuuse. Oba okyatubuuza ku bantu. Badde sina nnyo bangi okujjako kutumirako boosi wange. Sulamoto wamutumidde. Sulamoto twamumase. Kuli Japan wamumaze. Oli musajja wange oli Sali Gasole. Ono mulangira. Mulangira wa property. Home plan. Property. Annange. Oyo buluguudo aluyinako. Alunako ettaka. Oyo. Ate ku ssente ziri mu nsawo yo. Ngene mumwagide. Office eri kyanja. Butereevu. Nyinza okusuka waawo. Gundi bakoze restaurant. Ani. B2C. Bavudde ku washing bay kati bali mu restaurant. Ate eri washing bay ne restaurant. Byonna weebiri awo. Ogenda noyoza emmotoka n'olya kamere. Nga olya ne ku mmere. Ng'olya kajuisi. Nga olya ekyali ewa bajjo. Era sulanyiza kugigulondoza wiiki eno gye tulimu yennyini nnyini. So mugende muwagire B2C. Abaana abo nno bakoze. Abavubuka nze mbaagala nnyo. Bwe babeera nga bamanyi nti nno music okasi olina okujja akasente olina otegeka ewalalala. Bye tusiba tugamba abantu. Bakozesa bulungi emibiri gyabwe. Mubiri gukozese bw'ova mu jiimu. Bw'ova mu jiimu n'ofuna kasente ng'oteekawo washing. Era manager eno Kasaba abadde Dubai nga yagenda kuwummulamu. Ne kati ye mubiri mu kigwakoze. Musajja omumpi oyo bannange nga wakumuwamba n'awanvuwamukko. Bamutaddemu buli kimu agenda bamuleko manager. Amaze weeks 2. Nanga gye tajja kubikola. Ajati. Omwaka ogujja. Tajja genda. Nja kugenda mpozera bwezi mutima gwo mubi. Tajja genda. Tupange byaffe. Ajati togato ina sitaina sente. Balwana ge bayita munno ganyana. Ganyula muwangazi. Kwa boss wange bwoto se. Kakati Silivio to party kutumiddeko wa Kiseka. Silivio akoze kyamaanyi nnyo okulaba nti Sheikh Kiti afune emmotoka. Oba tafuna alekeyo. Ajja gifuna. Silivio oyo wayimirira bwati. Bannaye muwagire Silivia Auto Parts. Agule Sheikh Kiti emmotoka. Yagigira dda naye clearance waneeno. Bye bikyabula. Yaŋŋamba mu nti ssente zikyabula nyingi ko naye abantu mwongere muwagira mukyala mukozi mukyala alina omutima omulungi.
So era Silvia emmotoka yange bakateri egenda faaki naye video ekyali nnamu ekinafa kyonna ngenda kujja namugambye jjo kakati jeno tutandika oba ne Kasuku yakoze okwanjula yatugamba akabina ka mukyala we kalinga kakusaasira twagenze okakebera kalinga ka kono omuwala Shira wadde okebera kati Shira TV Sheira TV handi yadra nada Kasuku ekintu kiyakoze siri musonyiwa tayinza butampita ku mbaga kuli kwade kwanjula kwa abantu batono tayinza butampita nga bujo ngamba abantu nti mukwano gwange sisobola kumusonyiwa nebuli baddi sisobola okujjako ng'avulira netondera bulijjo ng'abantu Kasuku mukwano gwange ate emikwano waliwo olumu ejigira nogamba kati ku mbaga bano ne kati kuno kwanjula kwa bano waki nandiyetese nanko sendi samulabyeyo ne sendi teyabaddeyo naye tuka anko kuku tukusabira birungi byerere abebigambo baveeko oba kabina ebina ekisoka kya byonna omwana yakuba akayima n'agamba bagamba ebina terifumba ekisoka kya byonna nze nja kuyozayoza nko Kasuku kukuwaza bango okubanga wavudde mu mbeera z'ekiyaaye n'ogenda ewaabwe wa mukyalawo ne bakola ekintu wakoze kiremye abantu bangi abaana bagembwe abala mpapula tekirina mutawaana baana boogera kabale empapula bonge bamubale ebigambo agende basigale nga boogera nana bayogedde endowooza Kasuku yali atambuddeko nga yadda anti kati ayagala bagenda kibeere talatibu gyayagala okugenda empagundi nnyingi nnyo just mwe temulina byakukola ngo mubeerawo nga mutambuliza Kasuku obudde ye nga weno wabayitako baana boogera kyemmanyi aboogera Kasuku yabaleka wala yabaleka dda anti bagambako no YouTube yejigira naye ekyaliwo kati kambuuzi munnanga omuntu awemula awuliza abantu banyini tasobola kukola kyaki omuntu yayimidde mu bino n'awemula enkuyanja n'enkuyanja emuwuliriza muwulidde musajja wuuli ali ayogedde wuuli eri naye omuganda tukolere kyaki tafuna yadde tebasobola kujja tebasobola yadde okujja kati lwakuba nti kati nakitegeera ajja kuba mugezi nnyo kale sooka okuliseyo Alien Skin okuvaawa mukomera nze nalina mutumayo mutukomera geyeena yakusi omukulisa nomugamba mukulikayo muganda wange siriwoneka Alien Skin kyali wange kulikayo era nze omukuba advice obubi nga bakusibye kyokka era nze omukuba awulira obubi nga okubya abasawo b'ensambya obanga abakuba kituufu ate ajja kulekamu era buno nga nyizambwa gomanyi oswaza kakati onyiziza oyogera point kati ze zijjemu nti nawulira bubi nnyo nga Alien Skin bamusibye kuba nze musajja wange nnyo n'ebyaddala era mwagala ku llo neera nawulira bubi nnyo ng'aliwo ekikola ekikoleddwa ku basawo b'ensambya ekitaali kituufu kyesikakasa kuba saaliwo naye kiba nga kyakolebwa nja kukusaba tekiddamu kukolebwa ekyo kiveewo kubanga abasawo balina ensobi zaabwe nnyingi naye tetubabalamuza namaanyi kubanga nayo singa babawaabira nabo bandi basibye ate Alien Skin ye bandimuwuliriza nnyo so kati nja kusaba Alien Skin nga olina abantu abangi boolabirira abakuyimiriddeko emabega ebintu ebimu nga otera okukola bwoti tugezeeko okubirinnyalinnya kubanga tomanyi kijja kubeerawo mu ggwanga nga bakusalidde emyaka 5 oba obutadda azaazi waliwo abantu ajja okukutuka okufa ekikutuko waliwo abagenda okudda mu bubbi kuga bintu bingi bigenda okwonooneka kuba oyimiriddeko abantu abawera 10 abamuwolereza yavuddeyo n'abagamba nti teyeetaaga nnyo kuba naye adde tasobola kwewoleza n'afuna balooya so kati bano abavaayo twayimirira naawe twakuwolereza twawulira bubi byali byammwe nze simulinaako mutawaana nze ali namuwagira okuba abantu namuwagira nabigambo bye ebiwulira ayogera nze byeyamunjagaza kitegeeza abaho yakafiiriddemu
wemba njagala ebigawo y'amagezi nyina gye mbijja alien mwagaliya mu ebyo gawo obulya stress ng'oteekako alien simutawa kubanga n'abeefula abagezi eggwanga babbye dibbe kale ensonga zeezo ajeno sale yabagobye eggulu emuddayo eggulu tegyembadde wali ogenzeeyo so ekyokugamba abayimbi nti nno temudda ggulu bagende ewa Sindi oba Eddie Kenzo amala ensonga zaabwe gw'okiraba otya owekitiibwa Jeno Sali Musale ogamba abayimbi abana bitone bagende naye nabudde nga agamba ndoza Christmas season weggwamu baddeyo yagambye kale sente za Christmas naye teyagambye ate bweggwako mukomewo naye mu nsi yonna mwami Sali Musale ani yamugamba nti bannabitone bateekeddwa kuwabwebwa nga bamasiikiini badde nga nti gavumenti eteekeddwa kubateerawo mirimu ne bakola oba eteekeddwa okuteekawo amateeka ne bafuna mu biye byabwe kubanga bannabitone ye yakirabawa nti bateekeddwa kubeera bamasiikiini kino kyeyakoze nga mwami Sale omusajja okwamuze mutwala nga omusajja omugezi ennyo alina baali mu kuswaza oba alina gyasindika message ku ntegeera yange ntonotono nti oli gwe mugamba chairman LC1 abantu babavaako dda badda ku chairman LC4 ewe bayitawo buyisi chairman takyakola mulimu gwe talina mulimu gumu gwakola era mu bufunze mwalonda wa bwereere ye message eyo kubanga gavumenti erina yawa Kenzo nga zaki za sako y'abayimbi zikyaliyo bazaggwayo simanyi kati wosindikira abantu Kenzo azijjewa ssente anti zaali zakwewola kitegeeza be yawola bazza ng'ani azzaani muyimbi kigomanya asasula kyemmanyi nawulyako liripazo yajjayo 3 n'agamba zo yazirya tagenda zizzaayo ne Kalifa tewali muyimbi asasula kati mwami Kenzo bamuleetedde kizibu yakiguddemu naye waba alinawo obusente obutintini awo lwakuba tewali muyimbi agendagendayo ewa Kenzo ne kambuuze abayimbi ne bapromota baani abategeka shows kuba Jeno yagambye abayimbi okutegeka shows za Christmas ate bapromota yebategeka shows oba yabadde agaba bapromota bonna bategeka yagalaga nfe tusaba Africa twena ade manyiteke ebbaluwa yadde egenda hamwe naye n'awubisibwa oba kiso kya mbuzi ate abayimbi bakyasinza okusaba naye bapromota mu abasiiba eggulu baŋŋamba muganda wange Nobert ne Rogi emu yamukwatako ebintu yagwa eddalu naawe Nobert yagwa eddalu omukyala eyasayininze endagaano ne Omega 256 okukola bonna ku konsati Omega alina konsati mu Gwokutaano Erugogo yasayininze nani ne Nobert Kazooba tonaba bimanya simu yange nakuba eri wansi ebifaananyi bitambula ebiti ng'asayininze Omega sero muyimbi w'embalala ategeera bulungi nga lwaki tategeera tamanyi kyaguddeko tamanyi kyaguddeko oyo omusajja yakamala otegeka Regi yategeka Wizo yamukomyawo engulu Wizo yali yalagawa abantu mbumu ali mwesamba Nobert yamulaba obubibuze mu bantu yalimu ate Rocky Giant Uncle Nobert sebo tegeka Rocky Giant bw'abeera ng'akomyawo abantu naye sebo bakwasaganye ne Omega 256 omwaka ogujja balina konsati tesobola kukolebwa lwaki omusajja promota muno sera agenda zijjawa kozera agenda kusaba kati kyali mu kubala sebo omusajja alina ekyuma ekikuba tairozi
zino broka zino ennene alina ente ewaabwe ekihihi wabirabako babagamba bwe mpulira agamba okay manyi twabeeranga mukyalo netula ku kkubaawo olulaba buli mmotoka eyitako eyo yange wabikolako nabikolako kati kyali mu kukola ali mu kubala ssente wasale nobati amulage nti ye ateeka abaana digimu ente abajja ab'embalala eyagundoza yaggwa bulungi wagiraba yareigi ya sister Charity tewagiraba mwana ye naye nko nobati sister Charity storage kuba naye weeyo ate wamuleseewo wagenze ku Omega oyo yagimaliriza tiyaggwa teyaliyo Uncle Nobati sewo tokyabanja sister Charity Uncle Nobati ndowooza mba promota omusajja gwe nsinga okwagala nze ate ogambye yagwe eddala ale ntimwagala mazima kafulwanga omuntu bwo Uncle Nobati naawe mulamu mulamu kupata nakufa ngamba mutwe yali akubyeko ku jjinja kuba omulalu akuba mayinja omutwe gwe gulina kawaya akabuukako tasipaakinga kati Uncle Nobati sibiriimu ebyo jegabyo ebituufu sajja wange omanyi waya enextension ebamu waya 3 kazina 2 ze ziri active zikola naye waliwo eneemu ebeerawo balinga ya reserve tekola abasinga bagibuusa amaaso mbu terina mugaso kati ye Nobati kale wanembuziza nsijja kikubuuza kireke wajja kukiwakasa nti mulalu kubanga Nobati oyo musajja muyivu era amutikira n'okumutikira yali yeesimbye nawo namukuba akalulu enkola negwa namusanga ku live kwe nasinzira ogamba nti mulalu ng'ebigambo byayogera twali muntu ategera asobola kubyogera yayogera biki sisobola kubyogera nze sisobola era namuwuliriza nnyo n'abissaawo waliwo omuzannyi w'amalo bamuyita baagala emmango omumanyi kati erinnya litandikira awo ng'ayogera ku byemmanga ng'ali ku live nejjuddeko nenkuuliti y'abantu neŋŋamba omusajja yagwadde eddalu kubanga Nobati wange nali mmanyi oli omukadde nga tasobola kubyogera kati nze kwe nasinziira ennaku zo tava wa alien abanywa soda anoonya mulimu talina mulimu takyalina ati bayinza okuba nga batwasengano mu Uganda wa promota twali ayinza okuba nga atidde sire za Nobati nga nziridde abadde nga azimpa nnyo nga tukwagala mu bintu bingi naye nkugambye nawulira nnyo ennaku okumulaba ku live ng'agudde eddalu nakati muyita wala badde sikimanyi nabirikodi nga nja bikuwa omaze okukola n'agireeta n'agiteekawo ku sowaani n'agamba oli ginone so abayimbi kyekiddako kino eno nzijukirako abaana badde bazza obutambi nga Bobi Wine yayogerako ko nti no abayimbi mulekerawo babalekerawo bafuga babeega babawe copyright musobole okwejja mulimu gwabwe abayimbi ne bamuvuma obudde buno babagobye wasale bagamba yali abalemesa funa obudde buno babagobye kyekiddako naye bayimbi kyabadde wasale mujja kutta erinnya ly'abayimbi nga waddeyo bajja ebbibi byekwaso ate si muyimbi kibbi byekwaso naye muyimbi otera okuwulira akalango tiyayimba jebbimanya yolina tobitunda yiya walala n'olulala bayo n'olulala yatemata ogayo n'olulala
yayimba ab'e Masaka tulina amaalo siye begaba amaalo amaalo jebi byekwaso weyatuuka oyimbira ne Superstar David Lutalo kitegeeza muyimbi w'amaanyi so Lutalo ng'ayambye abantu bangi byekwaso sebo muyimbi nate muyimbi jasi oba time eyaki yetanatuuka kubotola naye muyimbi music wali musense alinga muganda wange Eddie Buyondo yomumanyi Eddie Buyondo sebo mumanyi yes muyimbi ate ye muyimbi nnyo Eddie Buyondo muyimbi nnyo yakakola concert oba nnya kati watano ninda kukuziba nanga tannafa kyakula n'endala naye muyimbi mulungi akamala sembayo kukola waneeno ey'omusambwa ku Big Ba natuukawo ne banyima tikiti ne bagana okuyingira nali mutwalidde abaana b'amawulire babiri kati ne ŋŋamba manager Lugwama Eddie Buyondo yagana okuyingira mu show ye teyaliwo ye mbadde si ne waliwo mutegesi atakumanyi bangi abakumanyi nga yeewunza waliwo newa YouTube omu yagamba nalabye omusajja ng'akuvuma omusajja oyo bawaawa ng'agamba ani ng'alina gwagamba kale wezoga nti navumye omuntu nga gwakuyita musajja aga musajja oba waawa kakati wayitawo wiiki emu nankubira ate nga okulya ngayogera amannya gange davuga omugyebaliko njagala interview nengamba ayakasiye nenga gwomwami ani nga tolina namba yange atagala okumanyi tegata kuba nenamba ye ate alaika teyayagala kugaba masannyalaze kati nze ngaagala omanyi kyensinga okwagala nze basebo ne banyabo twogera obbato bagamba agala amasannyalaze zampaamu ssente kamala okubira akalango omusajja wange bigayi basebo ne banyabo tugetwagira bigayi nga 7 Saturday eno wali erugogo musajja waffe musajja waffe mu industry wano talina gwagira ate muntu mukakkamu talina gwe yali asoozezzaako so ku Friday wali okalo nantongo tusookamu then ku Saturday bigayi kakati ku lwomukaaga tugenda mu bigayi ku lwomukaaga tugenda mu Fresh Kid ku lwomukaaga tugenda mu Kikadde ate kakati ebivulu birungi nnyo kubanga abato mwenna mugende wa Fresh Kid ekiri ku balungi ku bakulu abagero twala abato abakulu tebasasula bw'otwala omwana osasulira mwana omukulu wabwerere kitegeeza omukulu bw'ovaayo ng'ovudde otwala omwana muzze ewaka ze wazasudde mu wa Fresh Kid osasule wa Big Eye kati ate mmwe abakulu abakadde abatasobola lugogo tugende mu Kikadde mukitegedde nti kati ekibalansize bulungi abaana abasooka Fresh Kid 12 bwe zijjamu bazzeeyo ewaka mujje wa Big Eye kati abakulu bajjajjaffe ate mu bavuge musooke mbatwale mu Kikadde mwe muvuge mujje ne wa Big Eye omanyi eyategese Fresh Kid eyatamanyi Big Eye agenda kuyomba bwafuna amasannyalaze teyayombi Big Eye yabibuuseeko ng'atabirabanga nako kati Fresh Kid oyo tola nti mwana muto bantu bagenda kumusaasira mugenda kukakasa nti abato tebagenda genda ebintu byafujja neyo nga tebakyabyagala yateeka Fresh Kid yali alipidde Big Eye afuna amasannyalaze Big Eye teyamunyiga naye abaana bali mu holide bagende bawagire muto munnaabwe kale ababa abaana batogera batwala Derek mutwala la Fresh Kid nemusanga y'obusanze Fresh Kid anonye olunaku olulala kakati Deviko nakangu kazi wagano mwogerako tofaayo yogera yavuddeyo nayisa bubi nnyo Genosale ajja kwetonda era n'olunaku tetwayiseewo yeetonze mbadde nkisuubira kitegeeza ki yabadde akangamu babamuyise ne bamulipa n'amaliriza ayogedde bigambo
yagaye bo bakoledde NRM tebalina ke bafunye bamwe ate sika tiketi akole kyagende ke Canada umuleko Alien Skin bamuteeke ku musaala ngafuna milioni 10 omwezi kuba senga yegatta ku Bobi Wine kiyinza beere ekirala yegatta alabe Alien Skin yegatta ku Bobi Wine yegatte weka salabe tewali okisobola ayi tasobola firize NRM akalulu amma we bali bebe nange bigambo nabiwulidde ne ngamba NRM era luli yawangula kali kambuuze bidi abiri kumali ni yaliwo ate bidi 16 nakangubi yavuddeyo n'agamba nti gavumenti ewe Alien Skin ekitone nnyo omusaala gwa milioni 10 buli mwezi nga 12 buli mwezi aleme kwegatta ku Bobi Wine senga yegatta ku Bobi Wine biyinza obeera ebirala kuba abavubuka bonna ayaba Alien Skin okugatta ku Bobi Wine kijja kalubiriza wabula Alien Skin kyabakola yeye waggule akola amatwala agage nga era wakanya gavumenti era egenda kudda mu buyinza 2021 yaliwo 2016 era teyaliyo 2010 teyaliyo ebe nebisanja gavumenti ze ogamba nti Alien talina impact ku NRM tasobola gikosa agina mu kugiyimbira tobanga bayize kankitereze tobanga muntu yenna down yerimba tayira kyagatta ku gavumenti neddala ngene ya Mwami Museveni era gwe n'ovawo yesigala egenda mu maaso omuntu amaanyi ali muntu ogu Mwami Museveni yekka yakosa gavumenti era yakosa n'ekibiina kye so tewaliwo okuti ati Alien senga yegatta ku Bobi Wine bisobola beera ebirala titalina impact tewali Alien Skin bagamba abavubuka bonna yabalina abagi ekituufu tebalimba kyogala yagala kumala ati mugende mulonde gundi yajja kubagamba nze ndwadde mutuka mu box n'ennonda gwe njagala Alien Skin si musirikale nti alina barracks y'amajja yakwata bavubuka ba mu ghetto bagenda ajjayo abakyusa abajja mu bulamu obubi ateeka mu bulamu obulungi anti abateeka abajja mu nnupu abateeka mu NRM talina gwe yali ayise bo boogera be naye gavumenti Alien Skin ng'oggyeko n'ebintu ebisinga bamuteekako biteeke boogera kubanga Alien Skin eyigwa ayinayo abaana abanuupu Coach Kerementi taliyo Coach Kerementi musajja wange yali amugobyeko Julu yali akubulidde kyawagira kakati waliwo ebintu ebiseera ebisinga nga omuntu oteekeddwa okumwogerako ofuna amasannyalaze osobola okuwulirwa tegeeza abamwekwasa nti bamwe ssente ku pelolo ati ye yazisabye sinna bamulaba nga azisaba nze njagala kere yegatte agende ekamwoca olawo ba state house n'avaawo awo Entebbe nemwe musajja we naye ate era bonna era balina nabo babagamba temulonda we balondera bululu bwabwe tebabubala mu Kampala ono bwe tebabubala kati Alien Skin oyinza n'okugamba nti n'ebyobufuzi ebyo ayinza okuba nga tabirinamu ye ng'ali mu bulamu bwo yekolera bintu ng'ali mu bulamu bwo bw'ayagala wabula nze kinandowooza bano bamwessaako bwessa abamwekwatako nalabye n'ababaka bano abaali bakoze ekibiina kyago abo nze nabatwalayo mu kusooka kati bampise mabega tebampise era Alien Skin nkubanja baba nga baguze ebintu nkubanja kati kyekyabadde kibatutteyo twabatwalayo ne kokani amanyi ngenda kubuuza Alien wabula naye badde baagala amasannyalaze ekinanditowoozezza Jennifer Fulufuga ndowooza jolo ngendo okukolako interview nga njogera amannya ge kuba nali nabigaana nga sibyogera kuba manyi yali mukwano gwange nnyo nno ddala aliko ne manager we ekyanjawukanya naye kutandika kusibaasiba baana ng'ate asiba baganda banne olw'okuba nti bamuvuma ekyanjawula naye ng'ate ne bakoppayo okuvuma okujja kuyasibako omuntu omuyika gwe nakkirizaako okali akaana akali kagamusanyi kamuzaalamu omwana ekyo nange sakkanya nakyo kubanga nalabanga ekyali ekyokuswaza okumuwa okumuswaza kubanga wabanga yamuzaalamu omwana kati amuwa yali agenda kumulabirira talina famire kusumbuwa abantu
kikyali kyanjawula naye ng'ebisigadde byonna nze sikwinako mutawaana naye byayogedde nno bituufu bitya webibeeredde ebituufu nti Jennifer oyo ayinza okuba nga tafuna ssente eggulu bantu balala zibalowooza aye nekiro bayizaire kankitereezemu abantu bakitegeere kubanga aliwo eyagaye ngu Jennifer yali mwavu munene teyali mwavu era yali mugagga teyali mugagga kubanga kati si mugagga ye teyali mwavu era teyali bubi andi ze gambi zali ku manager oyampako obwa manager obwennaku 2 nangoba omanaging ki ngaine ayana nyimba nno yogola bayina enyimba endaza yali ayimbye ennungi gyeziri era zali tugenda okuta nga bakata mu kyakalaawo nga kategalutandisa nga lukkirira twaga ne tukola ennyimba endala zira ennyimba ziringanga ndowooza nga 5 ng'ate nnungi nnyo era zali tugenda okuta kyekyagobye ennaku 2 nalwawo nnyo naye natategeera leero obusaa mukola kino obusaa kirala kati nagenda okulaba gwe njagala okukwatagana naye ng'akwataganya ebintu bingi gwejja Fulufigo oyo mukalabakalaba ye mugezi ayiribayiriba kati ekisooka Jennifer yagenda okwegatta ku NRM nj'abantu bakitegeere n'abooga ebitategeera yali ayina amaka waasula yali ayina amaka waasula yali ayina bbaawe n'abaana be Jennifer yali ayina akaduuka kawo ku gundi awo Salama Road awo nga kakola naye ng'abaana bamubba ng'ate bamubba tabeerawo kati Fulufiga ng'oggyeko nze kyesikale n'ekyokusibaasiba abaana abaavumanga abantu talina mutima mubi talina mutima mubi ekizibu kyalina kiri kimu kyokka nti wakusanga ogize otuula butuuzi ak'omusiraamu gwe yagamba topamayo katambula nagamba bannaye omusiraamu wakusanga otuula butuuzi naye nga talina mutima mubi Fulufiga si ye muntu alaba awantu ng'aliwo omuntu asobola okuba obuyambi nakkotogera ekyo si kimumanyiimu kuba nze si mukwano gwange twayawula naye musanga era muyitako buyisi naye saa kumwogererako kintu kitali kituufu nga bibadde mpulira bamukonjera musonyi yali atunda butambala sonyi no era oyinza okwesanga mbabawadde boogera Fulufiga yabeera alina nakwegatta ku NRM yali abasinga okubeera mu mbeera ennungi aboogera essaawa ya leero bola wali kusobali mu kumwogerera yali abasinga okubeera mu mbeera ennungi kubanga akaduuka akayinza okuba nga nagasevinga emitwalo egiwera 10 buli lunaku anti Fulufiga yatundanga ebidomola by'amazzi olunaku ebiwera 5 nagendako nemanja ewe nga tugasibira nga tugasiba ebinaku ebiwera 5 nga ga 5 2 nga sente aba nazo kati njakisa nti yali mwavu era baleka okwogera ebyekisirusiru mayinza kacumba nemba sikwagala ekituufu nkyogera nga emba nkimanyiiko ojjukira nga Bob Wine Fulufiga yagulako emmotoka eya Rwedi ogijjukira nga bali mulaliza Bob Wine kalali teyayina emu era emmotoka eyo ate Fulufiga ayinza okuba ndowooza nga waliwo n'omwana emba seerabidde ndowooza bamuyita Luwaga nja kubuuzaako Luwaga aleka yatwala ya bwereere ate teyayina eyo emu lwakuba nti ye kati lwazalasa okuvuga emmotoka si muntu wa butaala nnyo era nga womulaba ye nga womulaba wabeera si muntu ng'oggyeko nti okujja mu kamera okwasama si muntu wa butaala kuba n'essera gye nga yeeraga ambu azikwata era luli ssente ze yabanga nazo nga Fulufiga tosobola kumuteeka kibuyaawo ng'omubanja miliyoni tosobola kumuteekawo naye nga ye kuva mbeera ze zeezo bantu boogera anti omuntu ayogera nga tamanyi muntu kati nze ne mukuba nnyonnyola Nakanguubi gwe ndabeerako naye ebbanga ettono